Alanis kati segomba mpeta. Olimba. Nze ngaze. Oba wakola kwa ebintu byagala yesilako. Alani kati yenzo omukazi ategomba kunkuba Mbaga, segomba kunyanjula. Sanizo kunkuba Mbaga n'okunyanjula ozipa. Nenzongera mu capital. Banange zinuma eraze bwenna omuntu ng'akoze omukolo ne bagye mmere ye ngamba yira ba capital. Mbande ba mataala. Nze mbanjagala omwami wange nansanyusa nze nganze. Ku Mukisa Habo Clinic Kisaskulambiro Kasana Zone ye wali omusawo ajjanjaba amaaso agalwadde mu ngeri yonna ng'agajjanjabya enkole ya Habo ayitibwa Maama Mukisa. Maama Mukisa akujjanjaba amaaso agalwadde mu ngeri yonna ne bw'obanga wagenda mu malwaliro amazungu ne bigaana ajja kubanga agawonya ng'akozesa eddagala lya Habo. Okay, kale bwetubiro lunaku olwaleero tutudde mu dduuka lya one of our favorite tiktokers gwe tugamba nti Alice webale nnyo kolomanyi mubeere ne mugamba ba tiktokers tebakola babeera bawolokosa babeere eyo mu kusala mugambo kubuulirira naye ng'ebyabwe byabalema nedda onakola amataala g'olaba ku screen yaawo amataala ago osobola gateeka mu nju yo Alice ajja kuba gatunnyonnyola bulungi nnyo abamu ffenna ffe tetunnazimba tetunnamanya bulungi kunnyonnyola amataala naye malungi nnyo omwana hogani wagakulagira ddala awo gwe mwennyini osobola okweronderako gwali mu kuzimba n'ogamba nti eryo ttala nga linkubye Alice ajja kuba atunnyonnyola akakatala kolaba bakateekawa ako ka mu kinaabiro ako ka mu ddiiro ako ka gano ga bweru mu lujja gano ga ku shedi naffe ebimu tubali tubitegeera bulungi nnyo naye nga kyemanjagala okulaga nti ebintu bya mulembe nnyo ndeese wano abasajja bange Sharifu mulaba amaalo naye atuuse wano n'agamba nti abaana nga oli mukozi wa wano wadde omulimu abaana buli omu atuuse wano n'agamba Alice nga alina amataala amalungi gano nno asangibwa mu Kiyembe agenda kuba atubuulira mu Kiyembe asangibwa wa atuwe namba y'essimu abandyagadde okujjako ku business omanyi lwaki nkoze program yaffe nayo olunaku olwaleero njagadde okujjawo enjogera eri egamba nti ba tiktokers tebakola waliwo ne gwe nalabye ng'agamba mbwayagala bajjewo tiktok mba tiktokers tebakola abaana bakoseza tiktok okutumbula business zaabwe okumanya bye bakola so ndine Alice Wannamale abatera omulala ku tiktok mukyala waaseno yadde tebyagenda bulungi naye yasigalawo nga waaseno embeera teyagenda ddala bulungi nnyo otherwise kyawagira Aseno wangi kyawagira Aseno togenda givaako ne season ejera muviiremu awo kale embeera wegenda okubanga etambula otherwise Alice katubuuzeeko atwanirize mu dduuka lye nga bwe tutandise abakozi we bali buli omu akola buli kimu ekintu kitambulira ddala malidadi saana Alice buuza kuba tulaba abantu bagamba ba tiktokers tebakola bawolokosa tukolera ddala hi members how are you nze Namale Alice ndi mukyala musuubuzi ate nga ndi mufumbo ddala oli mukyala mufumbo olina omwami we waka n'abaana bangi kolera mu Kiyembe ku Zai Plaza shop number G4 era nga ndi musuubuzi ntunda by'amasannyalaze byonna si mataala gokka socket biki ennyumba ogituwanga bagigadde ffe ne tujja wiring okuva ku Earth Road paka ku mataala anti ge gasembayo cables buli kimu olulimi lwesimanyi ebintu emudakika nja biiga nga nzimbye buli kimu kirina ekyokwayaringa amayumba so tetufera ku tiktok eva kubulirira abantu nti tetukola nga bwogambye nga abantu bwe bagamba tuba ne bintu byetukola ebirala eno bizinesi y'amataala ogimazeemu bbanga ki myaka 7 kitegeeza omanye ettaala nti lino ettaala ligenda wano lino lyebweru mu lujja lino buli emu ne interior design mukola sobola okuwabula nti eyo togiteeka wano giteeke wano eno mwena ne buno obutaala bwetulabula mu masaluuni babuteeka waggulu mu ceilings ne bwaka biki tubulina tulina buli kimu webuli babuyita panolites panolites so gwe tuli naye wano Alice naye ng'olunaku olwaleero tuzze twagadde Alice kwegamba omwana akulaba oba omwana abadde akufollowing ku social media abamu beegomba okuba ne business mu kibuga abamu beegomba okukolera eno mu kibuga naye twagala otunuzeemu eri omwana ali ku kyeyo ng'agamba bwe naddayo ewaka nange Alice njagala yingira mataala bwe naddayo ewaka njagala yingira mobile money bwe naddayo naye nga abaana buli omu ayagala kukolera mu kibuga but mbeera ki eyimiridde mu kibuga naddala abaana abakolera mu kibuga kuba kati obeera mu kibuga kumpi everyday olaba obaana abawala engeri gye basolingamu
business engeri abaana gye bazitandikamu biki ebisinze okuleetera abaana abawala obuzibu ne okukakana nga business zibalemye okukakana nga ebyabayita mu kibuga oba oliawo bibalemye tutandikire awo tugende mu maaso. Abantu bangi bajja mu kibuga ne bafailinga. Ekisookera ddala okukola business si ssente. Kusooka kwagala mulimu gw'okola, obugumiikiriza n'okubeera ng'oyiiya nnyo si kujja kutuula butuuzi. Waliwo omwana yankubirako kadaama omu yaŋŋamba ayagala kukola business eno. N'aŋŋamba naye talina ssente. Ne mugamba ssente olina mmeka? N'aŋŋamba alina obukadde 2. Ne mugamba ssente nnyingi osobola okukola. Mu kibuga kye mmanyi waliwo opportunities nnyingi. Era nze saava mu kibuga. Nti omwana asobola tupangisa masa. Nina dduuka Mukama yansaasira ne nasookera mu Salimu. Nti oba n'essanga lino nga temuli bintu tupangisa masa. Naye osobola okujja mu tawuni nga toyina bintu ne n'okozesa obwongo n'otunda ebintu by'abantu abalala ng'ofunako amagoba. Kati Allan osobola okujja mu tawuni muno nga tolina kyoyina naye nga owa rent. Abantu abamu badiscouraginga abaana abaagala okukola. N'amugamba tojja mu kibuga bizibu, olina obba ne ssente nga nnyingi ng'obukadde 2 but badiya si we kiri. Oba na mutwe gwo n'amagezi go okuwangula mu kibuga. Allan osobola obba n'essanga lino nga temuli kintu n'ekimu. N'ojja n'otuula gwe genda ofune ba clients bo. Tukwate empola. Yes. Omwana osobola okujja ng'olina essalino bweriti. Nga tolina kuva waggulu paka wansi. Bapangisa kuva waggulu paka wansi ssa. Mitwala nga 2, 3, 4, 5 kisinziira oli ku kizimbe ki. Kati osobola otundirako abantu abalala. Kati nze nina amataala. Naye abantu bangi tebalina mataala bajja ne banjiribako. N'agamba Alice kano kammeka? Ne mugamba ka mitwalo 8. Ka bedroom light. Yes, bedside lamp. Bedside lamp. Ne mugamba ka mitwalo 8. Kati n'agamba client ka 15. Oli namugamba nsaliraako n'akumanga 12. Nti omwana aba afunyeko emitwalo gye 4 nga tateeseemu capital naye ng'akozesezza bwongo. Ekirina obba bwekityo. Naye nga sigamba nti olina obba na ssente nnyingi nnyo toba ki. Olina obba ng'oli mwesimbu. Ekitegeeza nti obugumiikiriza n'okumanya ky'oyagala kikulu nnyo. First of all olina kwagala business gy'okola. Kozi bangi bassaamu ssente najjanga n'obukadde 2 ne bufa nga tayagala mulimu just ng'akoze kulaga abantu nti akola ng'akoze kweraga nti kale nti akola kyemba ngamba. Ne kasa business gy'okola ogyagala n'ogiteeka mu mutima n'ogisoma n'omanya nti kino nkikoze ntale kuzanyisa bwongo. Utegedde? Yes. Naye nga tolina bba na ssente okukola business bweti. Kyekisinza okuleetera abaana abawala obuzibu mu kibuga muno business ne zibalema oba abamu abafunye emirimu ne gibalema n'okukuuma kakana abamu tulaba abamu oli agamba abasajja bannemesa business olina agamba nti bwaba abasajja abaagala okukolera abakyala baabwe business abakyala b'omwakede babakatirira abavuka babakwatirira buli wamu nabe waka babaagala. Omukyala bamwagalira buli wamu Allan ewaka gy'abagenza okukola ne bakadaama babagalira mu mayumba gaabwe. Omukyala bamukwanira buli wamu. So omwami ali eyo ng'otya omukyala okukola nti bajja mukwana oba old fashioned nnyo byaggwawo ebyo Allan. Kati abakazi tukolera tulina ssente. Nsobi ky'abawala abato ze bakola mu kibuga wano ezibalemeseza business. Ekisooka malala okunyooma emirimu. Allan abawala banyooma emirimu. Omwala ayinza okunsanga nga nkutekebo n'agamba nze ebyo si bisobola. Okitegeera banyooma emirimu bayina amalala then sibagumiikiriza. Then abamu ava ku kimulese nti nze kukola nadda okwagala abasajja baba bagenda ku divertinga. Abasajja mu kibuga bano babeera mu kibuga. Abasajja b'ekibuga bangi badivertinga bw'oba nga toli steady bakujja ku mulamwa gw'okukola. Bakuuzi bayayi kati amanya nti Alice alina ssente. He can be nice to you. N'akutomeza n'omuwa obusende n'abulya n'ogwa. Kati oba olina obba ng'oli muyaaye nnyo okukolera mu zaakedi z'ekibuga. Ate ng'oli exposed nnyo. Otherwise bw'oba nga toli exposed enough mu kibuga buli omu akukozesa. Buli musajja akozesa, buli musajja bakuze ne bakuze eri.
bakuyisaamu eggaali n'osiima era oba olina kusiima kusiimya ate okole ki kati omwana akola atya omwana omwaza girl child yakola atya okwewala eggaali eggaali teyeewalika naye era kagambe ojja mu kibuga muno ng'oli mupya olina akabiinako oli muwala mulungi abasajja nga 10 bonna nga bakwagala kati n'obuzaabuzibwa oba njagala ono aleese emmere aleese ebirabo aleese bino ne mulimu n'abagagga ajja nagamba webake nange ngenda kuteekamu ssente ng'atolaba nti aziina ng'agenda zikusaamu naye ate ng'akulimba n'abagagga bennyini balimba shani asinga abagagga okulimba Allan abalinamu akasente bawulisa abaana abawala babawabya nnyo nga bw'okiwulira anti ye akulimba omanya nti nedduuka lya Allan alinanga amaduuka 2 oba 3 mu kikubo oba anywhere ng'omanyi nti agenda kuwa so nova ku mulamu ogukuleese n'odda kwoyo n'akukyanga toyina wadde ky'omufunyeemu kati nno kino abaana abawala abatulaba ebintu bino mubijje ku Alice kubanga ebigambo by'abagamba bituufu kati gwe Alice otandika otya gwe apetiti y'amataala wagijjawa ogamba nti kanyingira amata kuba abaana abawala okuyingira electronics wasoma physics wali obyagala nnyo gwatandika oba naye si byagala mwami wange yankakaza omwami wange ayagadde nnyo mbeera omukyalo omugagga ate nange simuswazizza omwami wange yaŋŋamba tokonanga omulimu gwa saloon boutique makeup nga tabyagala era nga ne mugamba obankoleyo ka makeup studio ngamba oli mukyala w'amaanyi Alice togambye nti ababikola bakyala banafu si banafu naye nze ngambye omwami wange eyagalanga nnyo mba omukyala omusuubuzi ng'akinteekamu nannyingiza ekibuga awo nno wetwagalira ddala awo empowering women yes my husband empowered me mu kibuga ye yandeetamu nga tafuddeyo tutandike n'abawala abaalinga ggwe wali oyagala bizinesi za tuula awo nali njagala kukola nnyo makeup nakusiba bantu nviiri naye ng'omwami wange tabyagala agamba baba n'olugamba babakyala biki kati ate ezo omwami wange tayagala nnyo mbe na gurupu z'abakazi asiziina tayagala mbe na mukwano gwonna gwa mukyala yaŋŋamba nga olina okukola omulimu nga munene kozi ye atunira nnyo ebintu ebiri mu maaso ye yakiŋŋaana kati olwakuwa proposal naŋŋamba njagala ogende mu kiyembe otunenge ebyamasannyalaze kubanga engineer ati architecture byakola wafumbirwa architecture yes kati yenga abane emirimu egy'amaanyi egy'amayumba yakulanga kampani ennene ziroko kati nga abane emirimu nga ngamba yingira business eyo ojja kunsupplyinga ng'ebintu kati babange kyamulumanga nnyo laba nti nga bagula ebintu ku bantu n'ate nga naye asobola okikola kati naŋŋamba kola mpola ojja kufuna right now he supported me a lot kati saawa zino osuubula ogenda ebweru n'osuubula suubula Dubai China lwakuba nti abantu abamu batulaba nga tulinnya ennyonyi ku TikTok nga tebatumanyi nnyo bamanyi tugenda kwetunda kibi nnyo nze nkifunye nnyo Allan naye tebakimanyi nti anti nga wagambye nti ku TikTok batulaba nga tukola videos tubulirira abantu tebatumanyi okitegeera akulaba nga guno omwezi oli ku nnyonyi myezi 2 oli ku nnyonyi nagamba ono aba akola ki jukira tusagenda ku TikTok nti opositinga kati ndi mataala ndi mukusuubula biki ye yakulaba agamba muli bamalaaya temukola naye nga tukolera ddala tunulize ku first day yo nga wakayingira amataala wajja otya mu kiyembo nonya waba teri omuwala akutunuulira nga naye waliwo bizinesi gye bamukako okukola bambi naye nga bbaawe ye alaba ekifaananyi kinene kyokka bambi ye alaba akafaananyi kato tunyumize ku nnaku ze ezaasooka nali saagala nakaaba nze ndi mukaabi twajja ne bange nandropinga neze ntandika okukaaba yakuyambako tunoonya edduuka yanyambako through his friend ne tunufuna essa nga tupangisa masasa limu weriti nga tupangisa ssa nezija nentuula nga sibyagala nabyasitula kebo byakuyiriba nnyo sina ba clients in fact sente ezasooka naziryanga nga nzikola nenzija kati nga simugamba twatuuka obbala ebitabo he was mad at me naŋŋamba you've disappointed me nasooka nandeka
nangamba njagala business eddemu ekule sigenda kusupportinga mukambwe kati nange nengamba abawala batanyo ba boyfriend abakambwe naye nga ate baba balungi mukambwe Alan tekisoboka oboge nabera mugaya nesaga ba mugaya bulamu bwange cause ndi mshala mukozi nnyo cause omusajja walanga takamwalide mukazi kazi abagenda manyiro omusajja akole ebintu bye so zisoka bazikuwozirya nazida nga wasigaddewo sente ntono kati mumasanga temuli bintu kati nemmanya nti gundi alina amataala gundi alina kino gundi alina kino nembakolako omukwano nefuna ba clients nga ngenda mu field nasanga amayumba gebazimba nze nzekka nga njagasanyusa mwami nga nange ngamba kati kankole ng'ate nengeddeko abakyala mu kiyembe muno nga bakoze nnyo abakyala bangi muno mu kiyembe nga bakoze nga ndaba amaduuka gaabwe nengamba kankole nga bo kati ne befriending abantu abalina amataala abantu abalina ebintu ebingi kati nze nga mwefuna client nga mugamba kino nkiyina nga bampa gundi order zaabwe nga mbakootingira nga mbatuza kati magoba ge nafuna ga amangi ennyo manyi kati so I have male clients wamanya oli mukazi mulungi nga basinga bonna basajja bangulako nga kyasuubira kati museera nti ekintu ky'emitwalo 8 so kimugambe 15 n'akigula kubanga ajja ayagala kwana agira mu vibe za kwana era nze bakasima nga basinga basajja nti ajja ng'ettala y'emitwalo 18 ngimukonvinsinga ne mugame ya mitwalo 3 n'agitwala kati wabwe naddira engulu kati amagezi wali eri emabega odde otya kangende mu field ntomere nga abantu abalina ebizimba abalina amayumba nga ndaba obwavu bugendako nnuma ate nze ntannyo obwavu Alan mulamu bwange nti obwavu manyi omuntu bwebaako ne ssente nezikuggwako bulaba nti obwavu buluma omuntu ng'abadde mwavu nga tanabafuna ku ssente tamanya nti obwavu buluma kuba aba tabaddeeyo mu mbeera ya ssente mu bulamu obwo ng'olina ssente naye omuntu obeera omwavu n'ofuna ku ssente kyova asa abantu abamu bagamba oyo omugagga naye mukopi talina kyavaako aba anyweza akantu ke kati nagamba nzize mu kibuga nzanyidde mu bizinesi ate nveemu nengamba Alice wake up wali ogenda tula bebakulema wali ogenda akakutuula situla nkola kasabeera anti bagenda kutuuza ewaka tasobola nsa tulaka sabeera awo nga sikola si kika kya mukazi oyo nze mbadde nkola obulamu bwange bwonna situla nkawo nga sikola ekisooka nti okusabiriza omwami buli kimu Alani sente zemu abakazi tezitumala nompe emitwalo 5 kuliisa waka buli kanaku tezimala so omukazi yenna oba olina okugattira ku mwami okitegeera tuba ne betwagala nti wompa sente z'okugula ennyama nze kangulireko ebinyeebwa as side ompadde ezogenda shoppinga wigi nyambala za bbeeyi engoye za bbeeyi okitegeera mba nina okweyongerezaako nze ofuna kyenjagala mu bulamu nsaagala muntu asabiriza musajja era saagala mukazi asabiriza musajja sikyagala mukazi balina okukola Alani bawala ki ekika bewandigambye nti abawala bano wammanga ekika ky'abawala bano bammanga bwe omanyi olina omuze guno bwe guti sooka olindeko okujja okukolera mu kibuga sigala ennansana omwala ng'onywa omwenge kuba zino sente zikema osobola zifuna n'ogenda mu bbala n'ozinywamu omwenge oba ojja nnyigira ffe abatagunya nti Alice ye ng'akola ng'agenda mu maaso kumbe gwezza ozinywamu mwenge omwala ng'oli mwenzi nnyo ekibuga kikulemye otherwise bagenda kuyisaamu waya byo byolengera nga abawala abasinga bava mu kibuga ng'afunye obulwadde n'ebisiraani abamu babeyambulirirako abagagga nyweza nnyo okitegeera awo nywezaawo ko nnyo ntegeerewo bulungi abagagga bakola batya babeyambuliriramu I hear I'm not sure but nti osobola okujja wano nga omala gegabangula byosanga omwala mulungi alina ebbina alina kkala alina amaaso naye ng'abonaabona nga tebamuwasizza mulaba azungadde nadde talina mulamwa naye nga agamba nti nalina ku ssente
Nagadde kuli mugagga mu kibugo mu mwagaddeko nga n'amannya agamenya naye nga talina kyayinawo. Abagagga babeyambuliramu. So omwala nga amaaso gakuli mu ngalo ye tawuni ekulemye. Yes. Omwenzi olina obwagazi obungi. Bino okyakala nnyo, toli mugumiikiriza nnyo kimala. Nekiro omuntu nga toli mugumiikiriza bizinesi ebegena kulema. Teri mugagga agamba nti bizinesi ngikoledde omwaka gumu ne ba successful weti oba ne beereeta bizinesi bazikolera ebbanga ddene. Get me? Yeah, bazikolera ebbanga ddene. Capital wa ssente nga mmeka? Kale asobola otandika ku mataala. Eri omwana ali e Dubai ng'agamba nsobola okusooka n'engulaano obutaala bwange nenzire Kampala ne ntandikirawo nensuka ne mbusindika. Capital bwongo. Kuba osobola oteeka obukadde 5 mu business ne gafa. Bw'osanga n'agamba ssente zimpise mu ngalo bannaaye. Ssente zimpise mu ngalo. Capital wa bwongo obwo. Okitegeera? Bwongo. Kitegeeza si ssente. Si ssente. Oli omwana okola business bwongo bangi bateekamu their money ne zifa. Bwongo n'agambye nakwagala mulimu gw'okola. Okitegeera? Nsobola okukozesa emitwalo gyange 5 n'enkola bizinesi yange. Osobola n'ekula bulungi nnyo. Mitwalo 5 ogula ettala zo nga 4, osweta zo nga 4 n'ozitunda mpola ng'otunako neza Alice alina amataala amangi. Anti abamu aba atyagamba how can I compete with Alice alina amataala amangi ajjuze edduuka. Subula amataala ga 5 ogateekewo ng'otundiramu n'agange. Nomojja genda oweza mpola. Okitegeera? Akono kakodyo kalungi. Subula 5 ng'oteekamu n'agange kati ze mba ngenda kwa kubeeyi ennungi gufuna amagoba nga nawe woyiya mpola. Saaga mtu musaamu bukadde 2 nti oba mmeka because abamu tebaziina ate nga abayanjagadde otandika okukola. So mbagamba reality. So tewe otulamu neweebaza bbaawo. Buli kanaku mwebaza. Akimanyi mwagala. Buli kanaku. Yes. Kumacha ku 10 awo 11 ng'omwebaza. Ne mugamba webale kumfula mukyala wa amaanyi. Yeah. Kati gwa basajja tebakusumbuwa muno. Bankwana nnyo. Sine bitane batankwana. Nkugamba mazima Alani sijja kulimba. But oba ina kwekomago togenda nga buli Alani omwagala. Wasalawo. Of course you can't control a man okujja kukwana. Yo omusajja n'atunda n'avuga ekigaali ajja kujja kuwane banange oyina amaaso amalungi. Bannaye nkwagala oyina ebbina eddene. Okitegeera? So bo bajjanga bo. You can't control. Ani akwana. Yes. Kati gwa bakwano bagamba ki? Baba client tomugoba mulundi gumu. Oli azze ne ssente ze akwana. Naye olaba asobola okugulako naye nga okwana kwakulembeze nnyo. Alani kati nze nudde mu kibuga nange menyini ndi mugezi. Omukuumira awo bw'otyo nga tomuyisiza bubi, tomuvumye nga client, tomugobye naye ate n'omusigaza nga ki nga customer. Kati nze kyensinga okukola I post my husband buli week mu postinga. Abantu balina okutegeera nti yes I post my husband. Nakubuuzaako ne ngamba Alice ng'opostinga nnyo baawo. Bannange. Kati mba nkulaga nti ndi mufumbo. Alice gw'abajjajjaffe. Kati n'omuntu yandinkwanya agamba you know it's a turn off for some men nga labo posting omusajja bibaluma kati the I post him kasitafu niwe omuntu nga nkwala nga naba animeddeko nnyo I post my husband nsako baby I love you so much oshageera otherwise togenda agenda bakati jukira eriyo kati olida era abaweddemu amaanyi sajja bali mu diaspora bannange embeera yabayitako yakulayo nga nkukyaza n'atyawo kugamba yesuubi lyange anze ala sikweka bufumbo kintu kye sikweka abaana tinina abaana sikweka amusajja wange babiri have two kids a boy and a girl wamazima gukagabira from God nkama yampa abaana bangi banoonya abaana sikweka abaana sikweka mwami wange kuba ndi mufumbo wampeta sidi wampeta Chakujja ala nedda by the Alan skati segomba ampeta olimba nze ngaze oba wakola kwa ebintu byagala yesirako Alan kati nze yenzo omukazi ategomba kunkuba Mbaga segomba kunyanjula
Sanizo kunkuba Mbaga n'okunyanjula ozimpa nenzongera mu capital banange zinuma eraze bwenaba omuntu ng'akoze omukolo ne bagye emmere ye ng'amayira ba capital mba ndaba mataala nze mba njagala omwami wange nansanyusa nze nga nze nampa ssente ezo bakadde obasanyukirewa mange muwa baganda bange mbawa sina muntu ne taatawo tatange yafa sina muntu yenna mulala gwensobola sanyusa mikwano gyange njiwamu kandi mwako bulungi gwe mukyala nze mukyala ategomba kunyanjula nze okunyanjula ain't one of my dreams to be a very rich woman okunkuba Mbaga tekinsanyusa mba ndaba capital w'amataala nga abantu bagenda mulyamu mmere bwenkigamba abantu bawakana nze mbiraba nina mukwano gwange naye yazisaba mbiraba nze n'ebisiira naze omwami nangamba Alice Okwanjula oba kimugamba nedda sente zimpe mama wange muwa nga mama wange tajura baganda bange mbawa mikwano gyange gindi naye musajja kyagenda okwala sente z'omukolo zonna nga bazisonza azikuwe ate muzimpe Nyongere mu business yange omanyi lwaki nze nakula ndaba abantu nga bafumbirwa babeera bulungi nga tebanaba Mbaga ne beekyawa after wedding ng'Embaga ewedde wait ne beekyawa ne beekuba emigga emizibu n'okwanjula n'ogamba babiri mu ddogo oba bisiraani kati sebyagalirako nina ne mukwano gwange yatuyita mu meeting z'okwanjula awo Mbaga ne tusonda ssente nnyingi nnyo tuba twakazimalayo enkeera omwami n'atukubira yo omukazi yasabye ssente nze nange ompa ssente ayiswaze bange zimubangamu ssente saagala kunyanjula nebbawo omugambidde wano akimanyi njagala nnyo ssente banga akimanyi tuyagala mukolo saagala mikolo I want money waakiri ssente azimbe kale ngende nziriemu e Dubai ngende manye nti ezange enziridde sina muntu gwensanyusa sente zange enziridde sina muntu agenda kujja mbere ku Mbaga nemenyuma bange ye tanyumye bwengu ekigo nga ndi mu kidaala ndakanze Alani saagala ayisirukira ku matane tukulaba omukolo gwo tekisoboka temuli gulaba pozi nga gwa mwana wange kabaka mwana wange anti kati ajja kula nze omwana wange saako mu determiningira future ye akyali muto mwaka mwenda saagala mukolo bampangamu ssente Alani bwe bampa senkeera nenkeera nga nnoba nze sibyagala mbirengedde wangi I don't waste money kulya buli mmere abantu bajje bakubira enduulu basanyuke kumbe era si basanyufu yes you know nga baggeya saagala Alani saagala mikolo for some reason sizaagala kati hani mugambe akimanyi nze Okwanjula so temusonanga ne muzimpa ko sente ze zinsanyusa Mbaga tensanyusa Alani osanyusa abantu sente zinsanyusa nnyo sanyusa abantu nze Alani kati olafuna omulala ne bamukuba Mbaga kyabayagala nze mba ngenda kukola sente zange ndye ye kyabayagala ngayagala Mbaga anti kati bawo we bamutwalira awo nga nafuna ayagala Alani omuntu yenna bamutolina kati wogirira Alani omuntu kati ze kyesitya bange mwagala nnyo but I believe in fate manyi nti Mukama wabanga aleese omuntu nga genda mutwala kiba kyakubaawo Alani so ina kuguma otya bwogenda kikwatamu olina oguma ate kati oba ogenda kwetabwesi nze nina abaana tebebe bakuzzaako gwe toyinza papala sipapala biruma Alani kati byebiriko Alani emaali yammwe eno yonna emaali yange teri mukazi asobola kujja nti mpe emaali yange ne bakuleka mu nnyumba wekka mu nnyumba nzekka ate abaana kati kaŋŋambi kati senga abaafuddira era mbeera mu bwomu waliyo sengaawo waliwo basenga bammwe waliyo maamawo kati awo nawo ogenda bakola tebafunye yadde akagomesi mama wange gomesi ayambadde obanga 10 ezange buli musajja atwalayo gomesi si buli musajja nza zimugulira kuba nkola Alani kati gomesi yameka mitwalo 5 2 3 ng'ogende wa marusi wali nga bajja okuwa ngende wa marusi payida marusi ampa gomesi nze mama wange kati gomesi tupangisa nampangise Alani okimanyi ekyo tupangisa mpangisa olina omukyala mugezigezi nno mama wange mugulira gomesi nga waayagala baganda bange mbayamba kyensobola
n'emikwano gyange nkimugiwa kyensobola. So abantu abasigadde sirina gwe ngenda sanyusa nti nkola mbaga saagala. I don't want. Tukole business yaffe. Tukole business yaffe. Anyway, nga tumaliriza njagala abantu balagire edduuka bwe liri, njagala obampere ku namba y'essimu tutambulire. Edduuka lyange liri mu Kiyembe, Zai Plaza, shop number G4, Namale Electricals. Zai Plaza, shop number G4, Namale Electricals. Namba y'essimu eri 0700 611 419. Gwe TikTok ekuyambye? Ennyambye nnyo. Ba clients bange bonna abasinga mbajjana ku TikTok. Abasinga. Ennyambye nnyo mpostinga ne bajja ne bampagira bambi. By the way, ba clients bange abanzija ku TikTok bambi mwebale nnyo. I'm so happy. Mwebale nnyo. Ndi musanyufu nnyo. Neyanza nnyo okumpagira. And mwebale kunjagala. Kati leta yali omukibbo? Yammeka eryo kisinziira Alan. Kisinziira. Tulaba wana amataala amalungi amangi okuzaama. Kisinziira Alan. Saakwati beeyi weetoba we because buli client tumuguza lulwe. Buli omu mukwata lulwe? Yes. Okay. Kale obawadde namba y'essimu? Ngibawadde Alan. Airtel? Airtel. Kati bankuba kyeyo nabo gibawadde leeta amannya ki? Namale Alice. Naye tebakubanga bakwana. Tosaagana muntu kwana muntu Alan. Naye buvunaanyizibwa wange ogaana. Oba okumukkiriza. Yes. Mazima. Kale njagala okuba nga ate saagala kusukkako wano, otherwise CRUZ exclusive gwe mukutu, ALLANCRUZ ge mannya. Njagala okuba nga ate sisukkako wano naye nga show ya Friday ebadde proudly powered by Alice Namale Electronics. Kugambye batunda buli kimu, switch zino Angume ze yayimbako zonna weeziri, amataala amalungi nga bw'ogalabaawo, ebintu birungi nnyo, birungi ddala okuzaama. Gano ag'omu binaabiro, ag'omu luggya, bano balina amaka amalungi agayina stand z'amataala. Kugamba ebintu birungi nnyo, birungi ddala. Gwazimba ennyumba nga weetaaga amataala amalungi. Gaagano wano mukubire bukubizi Alice. Mulabe engeri gye mukikwasaganyaamu. Enamba ya Alice weeri wansi awo empandikeko Alice Namale oba Namale Electronics. Omukubire mwogere totya. Oyinza okuba nga oli mu kiyumba naye ng'olozagana amataala gateekebwa mu bagagga. Amataala sinaga bbeeyi nnyo. Ate abantu abamu batanagamba njagala amataala naye siga bbeeyi. Gava ku mitwalo 3, 5, 10. Mukola ne wiring? Buli kimu kikola ba engineers abalungi. Mubayinaye? Ba brother bange benkola nabo bonna bemulengedde muno baganda bange nkola nabo. Ba engineer buli kimu bakikola. Yeah. Okay, for now saagala kubanga ate nsukako wano. Musibe bulungi. Mwera. Thank you. Ku Mukisa Habo Clinic Kisaskulambiro Kasana Zone ye wali omusawo ajjanjaba amaaso agalwadde mu ngeri yonna ng'agajjanjabya enkole ya habo ayitibwa Maama Mukisa. Maama Mukisa akujjanjaba amaaso agalwadde mu ngeri yonna ne bw'obanga wagenda mu malwaliro amazungu ne bigaana ajja kubanga agawonya ng'akozesa eddagala lya habo. Oyagala okutikira ebintu ebiri original okuva mu America ng'amasimu okuli iPhone n'essimu endala, computer, laptops, ebyuma by'eddwaliro, ebizigo by'abakyala, perfume n'ebirala bingi. Weekwate Nairo Cargo Carrier e Boston okutikira ebintu bye byonna. Teweetaaga kutambula kubinona, beesige babikuleetere w'oli. Nairo Cargo Carrier ekuguliza ebintu ebiri original ku mikutu gyonna mu America nga Amazon, eBay, Apple, Walmart, Best Buy n'emikutu emirala mingi. Olwo ebintu bino n'ebitikka ng'ekozesa emmeeri oba ennyonyi okutuuka w'oyagala. Nairo Cargo Carrier tusangibwa ku kizimbe Masengere Emengo okulira na BBS Telefina. Okumanya ebisingawo tukubire ku simu 0700 389 155 oba 0700 389 147 oba ku website www.nairocargocarrier.com. Ebintu byonna osobola okubifuna naye ebiri original nga biva mu America. Nairo Cargo Carrier yebireeta.